Mulukiko lwa Buganda olw'omulundi ogwabiri mu esatu mu lutuula olw'okuna, Sipiika Nelson Kawalya asoose kwanjula, osanawo okulayiza Ronald Frederick Lutaaya ng'omubaka wa Buganda mu Northern Ireland. Neeyamanti nja kuba muwulize eri Ssaabasajja Kabaka era nja kugondera ebiragiro bye byonna. Oluvannyuma asaasidde abakiisaabaze bafiirwako abantu baabwe omuli ne Katikkiro Charles Peter Mayiga. Bino oluwedde Katikkiro Mayiga n'ayogerako eri olukiiko asookedde ku nsala ya Ssaabasajja gye yakoze kutawuluza ab'ekika kya Nakinsige ssaako n'ekkobe ebimaze ebbanga nga byerumaaluma. Akati ssabbiiti ewedde ensala mu kika kya Nakinsige n'ekyekkobe nazo zaaweereddwa. Atiki era asinzidde wano n'asaba abakulu b'ebika n'abakwatibwako bulijjo okukkaanya n'ebyo ebisaliddwawo Ssaabasajja ku nsonga eziba ziwaabiddwa abakulu b'ekika. Ab'ebika bino byombi bakuutira okussa mu nkola ebiragiro byonna nga tuyitibwe yabiwadde awatali kukyusaamu. Byombi birina okuyita mu nnono zaabyo ne bitwanjulira abakasoja abanaabalondeddwa. Ayogedde ku nteekateeka z'amazaalibwa g'omutanda ag'omulundi ogw'enkaaga mu ogumu agagenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno ng'akwendera ku ssomero lya King's College Buddo. Ate wajja kubaayo n'embaga z'obugaali era nga 9 omumeta Katrina Ssanga lya Mugoya n'abawugira ku lubiri wano era nga mwebana b'empaka za goofu. Asabye Obuganda okujjumbira ebikujjuko ebyateekeddwawo omuli n'emisinde egigenda okubeerawo ku Ssande eno nga gye gigenda okulemberamu amazaalibwa ga Nnamunswa. Wali abanaatambula kilomita 5, kilomita 10 ne kilomita 21 okisiba makubi era gambye nti agenda kuluka kilomita 21 naye nakigezeewo ambyule nsebege nkwako kumpi emabega. Kubanga Kabaka n'amugamba atya Minisita y'omuno azidde naye akuka bulijjo omuzadde tezimala bulungi n'omulangira wa Ssajja Muzayunguzi Omukulu ne Robert Kawusheka ono Ssenkulu wa akulira kulula bisoekuluwa. Yo ekitiibwa Emmanuel Ssendaula omumyuka wasooka owa Katikkiro ategeeza nga bakizudde ng'ebitongole ebitwala abantu ebweru ebifuddeyo okulondoola embeera y'abantu abatwalibwayo bwatunaategeeza nga gavumenti y'e Mengo bw'egenda okutondawo akakundi akanaalondoola abantu bano. Naddala abatwalibwa ebweru okukola n'okusingira ddala abo abatwalibwa mu nsi zaboola. Ekituundu ekisooka kijja kulambula olabe ensonga ezo zonna lwaki ddala okwennyamira kwa Mukama waffe. Oluvannyuma abakiise bawadde endowooza zaabwe ku biteeseddwako era ne bisembebwa Sipiika Kawalya. Bye tusanzeeyo biraga nti abaana baffe bandyagadde okukola naye basoboza ekimu ku byo yenkumbi eno emikono ebiri. Tosobola kwerana kitiibwa ky'amaka ebyo ky'obirina sente nga mumaka temuli tebasoki obona nga butabamukombeera mu maka. Ronald Kakooza ne Obedi Lutalebe bakusakidde eggule lino ku Rabukedde TV.